Mbalamusiza nnyo abalungi abatuuliriza era nga mbeebaza olw'okwekuumira ku LC Africa, the best media platform eyeesigika. Omuweereza Gloria Edwards nga bulijjo ndi wano okutuusa kamawulire gagenda mu maaso mu ggwanga. Don't forget to subscribe, comment, like and share. William Ruto amaze okumega Raila Odinga, so nga te Catherine Kusasira ali mu kwesunga okuddayo okusoma kanga kutuuseeko mu bujjuvu. Wetogera sawa zino nga William Ruto amaze okulangirirwa okubeera president w'okutaano afuga Kenya sawa zino, era nga munnange ava kudda mu bigere bya Kenyatta Uhuru. Kale munnange sanyudde revenue okubeera nti bamaze okumulonda. Omwami ono omufumbo era nga muzadde alina emyaka 55, era nga ye agamba nti nno yadde oli munne tayiseemu bagenda sigala nga bakolera wamu ne Naila Odinga. Tweyongerayo maaso, tugenda maaso ne Tony Lubega munaye oluvannyuma lw'okubeera nti luli baali baamugoba mu nnyumba era nga yaswazibwa ekimala olw'okubeera nti teri yali amuwa magezi gazimba okujjako okumusekerera n'okumusongamu engalo. Kaakano nno njagala nkutegeeze nti Sister Rebecca ne Richard abasinziira e Sweden kaakano bamaze okumuyamba okutereeza bbiiru ze ez'ennyumba, anti munnange landlord yamukasukira ebintu, yali amukasukira ebintu ebweru namutwala ne ku poliisi. Abamidiya nonno nfe gye twasobola okumusanga, amawulire ne tugasaka bulungi nnyo hati munnange wetukolera. Kakati njagala kutegeeza gwaleyo nti munnange tosekereranga muntu kubanga tomanya nsi gyeraga, anti abasinga obungi bali mu kugamba obuseera bye yayimbanga obuyimba wa WBS nga baamuwa ssente talina kye yazikolamu. Ensi eno ekyuka. Tugenda maaso ne Naila Ali, gwe atamanyi Naila Ali. Naila Ali mwana wa buwala era nga munnange yakaluubirizibwa okuyimbira muno mu Uganda, nga yagamba ekintu kimu nti ennyimba za Uganda teziyamba era tezikulaakulanya. Bw'atyo nno n'alyoka asalawo okuva mu Uganda n'agenda agenza okulanga bimubijjidde, n'asalawo akomewo agira mu sitanti y'okutujjukiza oba okututegeeza nti nno baali beeyagaddeko ne Jacob Omutuuze, era ng'amugamba Jacob Omutuuze nalinga nkwagalira sirikwerabira, wabula ekisinga okunuma kiri ekintu kimu nti munnange wali oyagala nnyo abakyala abali butilicious ate ng'ate nze saali naye ng'ate buli kimu nali nsobola okukikuwa, naye lwaki tewali tosiima? Omwami ono njagala nkutegeeze nti nno ali DJ mulamba era nga basinga obungi bamumanyi mu programu ey'omukwano eyo gyayogeza n'eddoboozi eryogonjebwa agenda mu maaso annyonnyola abantu ku nsonga z'omukwano. Naye nga bw'oba omanyi nti munnange ffe tulina engombo egamba nti nno do as I say not as I do. Munnange bw'atyo Jacob Omutuuze naye bw'akola, kati nno nno gwe agezaako okulowooza nti nno by'ayogera si byolina okugenderako. Gendera ku by'ayogera, togendera ku by'akola. Naila Ali bw'atyo bwe yavuddeyo n'ayagala okututegeeza nti munnaye naye akyaliyo era tulina okumulowoolezaako nnyo ddala. Bwavit Omutuuze oluvannyuma lw'okuvaayo n'alyoka ategeeza ensi nti munnange ekintu ky'okukuba abakazi si kipya nnyo, anti ntegeeza mu lutalo lwa Wizo ne mukyala we Sandra. Yavaayo n'alyoka agamba nti okuba omukazi binyuma nnyo, nti agakazi ge mamaaza nnyo era ebyo ebintu tubikola nnyo, binywa n'okunyuma. Baamugamba yeetonde n'agaana nga ye agamba anzi mmanyi siina mpisa. Kaakano n'avuddeyo n'alyoka abaka akagambo k'atugamba. Avuddeyo n'alyoka agamba nti nno eky'okkuba omukazi takyagala era takikolangako. Wabula abantu ne twebuuza, kino agezaako kwetonda indirectly oba badde anyumyambo nyumyamboozi? Mwami Gravity Omutuuze, Bannayuganda obamanyi. Ffe tujja kudibiriza emikolo gy'obukonsatu oba oba okola. You have to respect women nga bwe wandi respectinze omukyala eyakuzaala. Hamisi Mabeto kusanyu derere lyali mu luvannyuma lw'okuba nti nno omwami we yamugulidde emmotoka. Emabegako waaliwo birthday ya mutabani waabwe Latifa, mutabani wa Diamond Platinum ne Zari, era ng'omukwano gwe beeraga gwali gw'amaanyi nnyo. Ayaya Hamisa agenda okulaba nga munaye boogera ku bano, naye n'avaayo.
omukyalo njagala okitegeeze nti okimanye nti nno ali modo era nga bintu bingi nnyo byakwasaganya ebyamanyi n'okuyimba ayimba yagenze okulaba nga bali bye boogerako naye n'alyokavaayo n'alyoka atulaga omukwano omwagalwawe omupya gwe yamulaze era nga munnange baamugulidde Range Rover ng'eriko n'amannya ge munnaaye emmotoka eno okugimuwa bagimuweredde ku kaddina kabututijje tulumyezzali still going on tweyongerayo ku bukyamaani mukyala wa bukyamaani gwe mulama omukulu waneeno era nga munnange yavuddeyo n'alyoka agamba nti munnange wizo yakola buyo okuba omukazi tebalina kuba mukazi wizo n'alyoka agamba ye kakazi ka bukyamaani keeka niye ne bukyamaani yaninze sibumanyi naye enwe njagala bukyamaani agambe ku mbwa eyo kikazi kye ekyo akigambeko kyetereeze kirekeraho okunjogerera kubbanga nange nnyininnyini sikimanyi ate kyagala kinjasamire bukyamaani olwawulidde bye n'alyoka agamba bannange mukazi wani gweyita ebyo ebigambo respect my wife tomanyi wa gyenvudde ne mukazi wange bw'oba obuttula abawo bawuttule naye ffe abarasta tetukuba bakyala ate tubawo ebitiibwa kubanga be mwana be bamazaale b'eggwanga kale munnange bw'atyo bukyamaani yatabukidde ddala n'alyoka agamba wizo ŋŋenda mpola kubanga munnange nze omukyala wange takwatibwako mpozi nga kasadda takasika Catherine Kusasa yali musanyu ddereere oluvannyuma lw'okubeera nti munnange agenze ne yeewandiisa mu Nkumba University era nga agenze mu birds kikyengezaako okugamba nti munnange agenze mu art programs saagala olowooze nti munnange agenze mu sciences ali mu art programs era nga munnange ali mu kwewana era agambye nti gwe mulundi gwe ogusoose okulinnyako ku university kaalumya abayaaye ba classmates mu abanakitegeera gwe wenna ayagala okusoma naye dduka mangu mbirombire ogende weewandiise going on with Bujingo family munnaye nkuleetedde pasta Bujingo ne girlfriend Makula Bujingo anti munnaye ekibayisa weebatyo timunnaye bano Sibafumbo oluvannyuma lw'okwawukana ne mukyala we Teddy munnaye n'afunayo no girlfriend we era ng'ebifaananyi bino tebyali bya mikolo gyabwe nga bye baatugamba wabula baali bagenze kubaako okukyala kwe bagendamu yadde munnaye bayambala n'okusinga abagolefe be tutaalaba kakano nno bavuddeyo nga batijja oluvannyuma lw'okuba nti pasita yavaayo n'alyoka agamba munne ayagala muzaalire abalongo abaali mu bayibuli munnaye ne madaamu Bujingo girlfriend Bujingo avudde n'alyoka agamba nti munnange asondasonda obusente obwa buli kika ne kya kimuyambeko asobole okuzzayo ebintu ba ex be bye baamugulira nga tannasinkana this handsome man gwentegeeza future husband to be nga batuuse mu mpeta ey'obufu obutukuvu tugenda maaso ne kiweewa avuddeyo n'alyoka agamba rekodi ela butidda nviira mu nnyimba zange stop mixing my songs era nga yagamba nti nno omuvubuka ono bw'ataweere agenda mutwala ku poliisi gwena tamanyi rekodi ela butidda yoyo eyayimba ndabye ebinyuma naye abaka abasajja bakolaki banyuma naye ebyobyo ebigenda maaso era nga ssaawa yonna yonna ono agenda ttabuka olunaku lwaleero birthday ya Desire Luzinda era nga munnange omugole waffe mukyala Levickson tukwagaliza birungi byerere happy 25th birthday princess tweyongeddeyo maaso n'omuyimbi waffe omulungi tugenda maaso n'omuyimbi waffe omulungi Masinga omukyalo ono wa gospel era nga yatuyimbira oluyimba excess love oluyimba olwo lwayagala nnyo abantu bangi kimunnange essaawa zino wenjogerera nti ali mu bufumbo obutukuvu ne pasita we era nga mukwano gwe omulungi blessed pasita blessed sanyu derere engeri omukyalo ono buli we yabadde alabibwako ng'ali maziga meereere buli we badde maziga meereere wabula nga ye agamba nti nno takisuubirira era takisuubira oluvannyuma lw'okubeera nti munnaye mukama amugye wala ate bw'amaze n'alyokamwa omukolo guno bulijjo gwaloota era nga agamba nti buli mukyala ali eyo togwamu maanyi ate ogwamu ssuubi waliyo omwami omutuufu ali eyo mu maaso ng'akulinze LC Africa. Don't forget to subscribe, comment, like,
Anshia, Gloria Edwards, nga bulijjo, mbagaliza birungi byerere.